Akaseera kano nange Kitusa Muhammad okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwako by'embeera z'obudde ka nkutuuseko alipoota y'embeera y'obudde. Enkuba etonnyeeko mu bitundu ebimu eby'eggwanga okusinziira ku alipoota zetufunye, era ekifaananyi kikubiddwa Ssemugeze kitulaga nga omukuubo gw'enkuba gukyasimbira mu masekkati ga nsi yaffe awo Uganda, so nga ate n'empeweevu ziseeya nga ziva eri ku Ssebuyanja Buyindi okuyitira ku Nnyanja Nalubaale ssaako n'ezo ezimu eziva eri mu Gabira g'e Congo okwesogga ensi yattu. Bwe tugezaako ne tulaba ate ku mbeera y'obudde, bwe tuseera okumakya tusuubirawo enkuba okutonnya okusingira ddala ebitundu ebiri awo ku mbalama z'ennyanja Nalubaale, kugeza nga Entebbe, Wakiso, Kampala ng'okibudde eri e Masaka, so nga ate n'eri ebugwanjuba nawe era enkuba ejja kuba ng'etonnya mu biseera eby'okumakya mu bitundu ebisinga obungi. Ssaako n'eri ebuvanjuba nawe era tusuubirawo enkuba okutonnya mu bitundu nga Jinja, Tororo, wabula ate eri ebukiikakkono omusana gujja kuba nga gwaka mu bitundu ebisinga obungi okuggyako awo mu Arua we tusuubirawo enkuba okutonnya. Tusuubira embeera obudde eno okukyukamu katono nga mu biseera by'olweggulo ebitundu ebisangibwa mu masekkati omusana gujja kuba nga gwaka, so nga ate ebitundu nga Nakasongola awo wajja kubaawo enkuba ebbugumu okuba ku diguli 28 okutuuka ku 29 eri e Nakasongola. Wabula n'eri ebugwanjuba nawo enkuba ejja kutonnya mu bitundu ebisinga obungi ebbugumu okuba ku diguli 24 Kabale okutuuka ku 30 eri e Kasese, so nga ate n'eri ebuvanjuba nawo enkuba ejja kutonnya ebbugumu okuba ku diguli 28 Jinja Tororo, so nga ate eri Soroti okuba ku diguli 30. Ebukiikakkono nawo ebitundu ebisinga obungi enkuba ejja kutonnya, wabula ebbugumu okuba ku diguli 30 eri mu Kalamojja okuggyako awo mu Arua ebbugumu lijja kuba ku diguli 29. Bwe tugezaako ne tulaba ate mu kibuga London otusuubirayo Olunywankoko ebbugumu okuba ku diguli 17. Beijing omusana okwaka ebbugumu okuba ku diguli 20, so nga ate eri e Dubai omusana gujja kwemamula okutuuka ku diguli 36. E Nairobi embeera obudde ejja kubeera ya kizimezime ebbugumu okuba ku diguli 25. Weebala okubeerako naffe, weeraba.